ndamanya nze segawa mulishiri mwabale kulaba kosano kugoberera nsonga za byansi je byagwera mbano mukugu na sifsali kuberawo ngatanye nsonga atubulire ani mucham ani mutufu era ya kusalirani ngabuli jo kasoke muleke ye yanjulire mwena abatulaba sebo nembali nyaga utereze mukati sisala misao Na yato bako ne saidi doga matino ye chawe ni mzazi we misango nuzabela mula muzi wanokozi mbala nuzabela katunda amuguru na yaga ugama ti asale misango au hocho kendengu chawe kari cho ananso ni wanchitereze zamu abela ukutanya nsonga era mkuku musonga zobu fumbo ne nsonga zaba bayenda okuzi temate mamburu nji nyo kari cho manesa uchitereze pande na chereza kubimika chereze chisoka tori musazi wa misango kati nsonga za tuke no kuongera kwera zaabu sili mkugira nsonga zaabu by the way ni kansa kari ananso ni wa okumu itecho na ye okusinzira kunsonga jetuke na kontino ya mawano mama ye gwani za Edward Edward ngate ba wa mwala kwishamira kali wendese mkuku munsonga za mawanu kasobolo kubanga tanye nsonga zineno burungi nyo no rubangwese Wakati ya kusibwa weto na damu neka tugende. Nizama wana zutu zitekele. Tugende ne chiriwo. Kati shoki jikale tu ina chozi tegele hapo. Awala babu bajia kwe tegele na wanyete haka kati. Tujikale. Kwa ya yogira bidara. Tujikale tu ina chozi tegele hapo. Tutuzo yogira kwa kukosi ngawe zino kubeida. Kali. Kwa wena liye nyokuwa che yungo tuse kusawi ndeme. Osobo tu kubila kwa kuziro msamzile. Che damu mkaga ngaga mnana tano mbili. Nekuchima au wenye kuchisawe okutu kila ndala jola gano wabemuza nti kamu enge utuka yu, wabatu tuka yu ya kwa njine chimikale chimfuna mwabuzi tuka yu wabifibi angoko osika weka mzengendo kukira angabiwa ndo na ye anewe hanti kati ebintu bino bivalinga kandeme kwe mulugu ze nasala wu Kuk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 
waliwe bintu imu abantu byabuse amaaso ate nga sagala abantu bayibuse maaso kuba obulamu tutambulira mu bwebwo ate kati tebukyadda mabega bweyongera kugenda mu maaso nti tuyina state gye tutuusemu nga amawano n'amwemukirano biringa ebitakyakola mawulire eri abantu okakasa nkubuulira mazima bino ebintu kakati okimanyi nti buli luvannyuma lwa nnaku bbiri oba wiiki wabaawo ensonga ezeekuusa ku ezo buli wiiki buli lunaku kyeuvannyuma ku bbiri oba ensonga z'amawano mawemukirano n'ebirala ebiringa ebyo bitandise okuba nga biringa ebiri nnomo naye ngaekyamazima emabegako awo oba eddako nti omuntu ewulira nga nti mawano mawemukirano n'ebintu ebyefaananyiza weebityo nga mutuufu kiwaawaaza amatu ng'ensi yonna yeewuunya ab'okukyalo kosa n'omuntu awulidde ekiwulidde nti banaye omuntu yagadde mulamu we sezaala simanya yasemberedde omukoomwana simanya biki nga mutuufu byewuunyisa naye kati abantu biringa ebyabulijjo biringa ebitakyalina kyamannyo kye bikola naye kyekibireese twafuna embeera nti kati abaana abawala oba abakyala bazaala bato nti bagenda okuzaala nga bato nti ne weesanga ng'abaana baabwe bakula nga nabo kyenkana bakyali ki bato tusijaga nti baba bato bamutwazaale nga mukulu si yo ngambi naye ngambye nti kati y'embeera ekola ki eriwo nti twesanze nga omuntu azaala nga muto n'akuza omwana nga muto wenjogera nti omwana ku myaka 15 asobola okuzaala munne kakati weesanga nga omukyala azadde amangu ku myaka 3 ajja kuba n'omwana emyaka 15 kati omwana ono ku myaka 15 busolokeera enkya ngaali ku myaka 18 nga yeetuuse kuba 15 neetuuka 18 oba 2 ng'ali wuwe maama alina emyaka 18 ogattako 15 giba emyaka emeka tegiba nga 3 nti maama ku myaka 3 oba ku myaka 3 azaatule wa muwala we gw'azadde oba abeerewo omukyala w'emyaka 3 wabanga mutuufu yakula bulungi nga si yoana abakyala abakaddiwa nga si yoana abakyala abakutuse kutuse myaka 3 omuvubuka ateepimidde oba omusajja yenna asobola okukola ki okumukwana oba okubeera naye oba okumwagala kaakati era ojja kwesanga nti singa maama ono neesanga nga mu mbeera ze tasobola kwerekereza nga mu mbeera ze tasobola kwekontrolinga kiba kitono nnyo okumusanga abeera mutabani we nga bakola ki bali mu bintu ebitalina makulu ng'ebyo kaakati kitegeeza nti wano wetugambira nga twasoose nti mutuufu kiba kibi nnyo okusembeza abantu bano oba abantu bano okubeera mu maka nga tebakyaddewo obukyazi oba nga tewali kizibu kikoze ki omuntu waaleetaomumaama we nga waaba mukadde tekiri ku myaka bukadde oba si bukadde nti ne waaba mukadde ng'oggyeko ekyokwagalana n'amataba ne wamawekwira n'okujja ojja kwesanga waliwo obutakkaanya wakati w'omwana oba wakati wa mukamwana ne nazaalawo oba wakati w'omutabani ne sezaalawo oba nazaalawo obutakkaanya bujja kubeerawo ekyo kyo kiri otomatikiinaokubeerawo maama oyo eyinza omuleetera okubeerawo okusuka omwezi nga bulwadde obwaddala nno oboga nti maama talina ngeri gy'abeerawo nga talina amulabirira ate waka weewali mulwadde tatambula takola ki mutuufu muleeta okole ki omujjanjabe kubanga omuntu omulwadde okujjako nga mutuufu mulwadde nga obulwadde oba buli bufeekingi talina waayinza kutandika kuleeta lugezigezi nti ate kino oba kiri tayina lwayinza kutandika ate kwerondalonda nti ate banayekana ati kali era waawonera bwati nola nti awonye omuzadde akole ki adde ewuwe woba owulira mutuufu gy'ali nga toyagala abeere ng'owulira toli mu mativu osobola omusembeza naye si waka kubanga ewaka ogenda kutabulawo kuba biri ogenda kuluuzingako atya kati wano ensonga ey'amaanyi maama agamba tayagala muwala we afumbire musajja mukadde myaka 45 omuntu aba akaddiye era maama mutuufu obutayagaliza muwala we kadde myaka 45 omusajja taba mukadde era ekyo sikirabamu nagundi myaka 45 omusajja taba mukadde ate si n'ekyo ng'ogyeko n'ekyo nti omuntu yenna ebintu by'omukwano bino byokwagalana emyaka gino gijja luvannyuma naye ekintu kwagalana oba kwagala kye kisooka wakati w'abantu abaagalana era kyovala nze sibaako na muntu siyina buzibu
na muntu avudde naga nti njagala gundi nda msinge miaka 10 sikina ko buzivu gwaba yagadde gwaba asinyo kumutima bingo jeka babaga ko nti mwagala ko sente ngojeka ababaga nti mwagadde ko simanya kamusika wanafa musikire byabalese nayo muntu ekintu kwagala babuliranga gwayagala baba ja kubeerawo ate wajja kuwangala bona katonde kyo kufata jina gwatatta nuyo yagalo wabiri asolo kufa choka nawo soboro fakati nakati solo kufa tuso kufa wano nuyo basi na bao ne nkutuka noga hiba ne gwemba dena ye wano noko mda chikezi nobi tiawa na ya kozechi agenze so nawo solo kufa kati kaka nti echa kufa techidi kochi techidi kwa miaka nti wafungilo watano asolo kufa wangalu na wangalu paka kuchikumi wafumbiro wabiri asolo kufa na wabiri wagamba omukazi na wabiri na miaka abiri nafu na wechi na ana it's okay. Waba uli hamwaga densumina kuza kwangi yura chinzo utasoboka. Na hika waba guwayagade, it is okay. Nze siku gila mtunga uli le chintu cha yagala. Okunja konge chintu echo chigena kule tobuzivu. Kumanga uluwe chintu shola nga mtufo ucha yagala. Kati edwa de mkuru zinyoko ono mwana. No, taina kukuru wamo. Kumanga edwa de katika kwe kumiaka anamu etano. Omuntu we basa olokube na uwe miaka emirala kati wabango umwala wa miaka abili mwesa tu, uba abili, ya wawone miaka emeka. Abamu mkago. Of course. Miaka mkago mtu abamuto. Abacha asolo kufumbiro. Sube kati je miaka temuli. Elechi sagazi mtu achiteka unyoti miaka mkuru mtu mtu. No way. Toina miaka jogena kufumbiro gama iti kajilu je miaka mtu. Kati mwishi doyaga mkazi wa miaka emeka. Ubu nunya mkazi wa gawa miaka emeka. Awosirika wo. Tosa anabudamu. Nacho nache chili. Nti miaka joina, obofunya kusingako, obofunya kusingako, ina mungja kadiwa miaka jejitia. Reji ye miaka kumi, teina chigata kumutu, oba teina chemutu ulako. Muli shidi wafuna kati umkazo kuhuli miaka abili, uja kweze chinana, ngali musanvu. Ochitekende, uja kweze chenda, ngali mchikumi. Simayo kona ajiweza, temucha wangali na kusingako. Kati wafuzimu nti, jine miaka, jitu limbila kwele. Jine kwa gaye akandu kejitekao, nifloza ntino ye cha muendo nyo. Okunja kwa reji imi yaka ngabili ino kusoba. Awa izo kutankiloga, nimi yaka kumi, kumi neta, temuli. Temuli. Nkuhuli da. Kwa gamba, singa katonda kuyama naweze imi yaka antano. Mwala wongali imi yaka abili mu. Na kule tulomu saja imi yaka atano. Nga mwenye miembozi ye mwenye miya kubijambia na hei alimu. Ontekenda mwenye chegambia. Ontekenda mwenye chegambia. Nkugambi, range eduwa katuwe miyake kumineta mnoko. Teina buchi. Kati eduwa ajasina kone miyake kumina mnana. Okugenda wakulu miyaka abiri mu. Au range ebe kozechi. Eduwa ajasina shamile miyake kumina mnana. Chiti chiti yao. Kumina unaba solo kubeda u. Burunji nyo. Tunula kwa jiwa chato tunule. Babela kwa kumino muna na bulunji. Katika mkubuli, umusaji ya miaka atano. Tasua kuwasua mkazi wa miaka abili mwetano. Asobola. Tasua muwasa. Asobola. Kakati ugambo tuwe miaka kumino muna. Kati kambuze, chitufu, nti omuntu akuze mu miaka. Yawa singeka, yawa rohuza, yawa tamenya, yawa yekua mwama lalagechi. Sibwe chili. Ereche, baine looze, yawa kuze simanya, mibategeda, simanya lwerukade. No, no wabi. Nuwa kumino muna ana solo kutekilo kusingo wata. So kama nasifu na kwa. Oh no. Ono chaba na cheche nja ulu. Ndi haba aina experience ya isemu. Ababa ina biya alabie biya nja ulu. Ono biya tana laba. Lengo wesa ngomu kutekilo kusingo kwa kwa ukana. Nasifu to gamba kwa itawe miaka abino. Njapo tekila cheche munga wa tekila tati. Njapo kwa singa kutekila kwa ina nakati. Njati chechu. Omutu atate gira. Ani ulu chaya gala. Ati uliza. Omutu atate gira. Osangu mulalu. Siga mantu wanaweze miaka inagina kudamate gira. Eleja kuwa mnalupa kakumiaka ankaga. Wabula mtu ategeda, eleja joo kwe yongea kukutegeda paka. No gama ati kakati wategede kati wane yongeaka jia kukutegeda. Kati kakati, omwala. Eche miaka, mecho gama ati nugundi urobu kuru wajia kutegeda. Omutu haina kubanga ategeda, nubutobu, wano ububu kabo. Omwala, yeyende mirundi ya mini. E Kenya ni wana Uganda. Omusajja nasigalanga muyaya amina. Mutufu mwachibanga chini kugwe mkazi na agene bali nadda na agena nadda kugwe ochisobola nze sisobola nze disto iti nyumbi intu ya nze sisobola ati katinjagala tukukukira kutula ati obuziza katimbuze chila kwecho mchize nze sisobola toila tula utula
kutegezaji. Anti ono alaganti mumuyaka mumbera yonna ye ne mucharawe byajjawo na ile tabira bakachu ayagala mucharawe. Okimanyi nti abantu basinga bafumbo bafumbo wanga tebalina true love zibaina kuba nazo. Ngataina na umuntu we gwera ino kuba nainga mutufu na katauli ya chama ina kumtima sigu alinaye. Kati echa true love chijja true love chijja ngo umuntu we mutufu naye akoze echi abadde okuruwo. Na hiyo mtu sebo ngatari iwo kururo, ebya tulu lako biza bali, noga ateka teonafi ya kutu. Katika mkupuli, oyo kwa garuka, ateku sofuko kwa obusivu, mboza kutia. Nti omuntu wa yagari nyeku. No, anti mkupuli le chidja. Omuntu wa yagari nye chintu, sometimes ate chifu kechivi. Nti oyagadde omuntu mbuli omufirako, na endo kusoka, na endo gokubi, na endo gokusatu. Anti uliza, akuzali do mwana atali uo, simanya ati mkute nami, anti cheche chidako. Anti mkubuli ya. Nasifu, ogwasoka kwea mtumba. Omusaja la soko la kuenda, na endo nilo mshani wa daone wa agarana. Naddamu, edane yeto onda. Naddamu, edane yeto onda. Ebi amasaja la mbuna. Kakati ebidako bibachi. Kuleta mwana atariwo era wetonde kuleta bulwadde mbaka era wetonde kakati ekinda ko ekinda ko enakuzo mwezi na 12 ekinda ko ono muwala emanyi chake nokuza ako kufuna bulwadde agaika ngene musetoling se wendo nasifu enakuzo mwezi na 12 gwali mwezi gwa kuna sawa zali mwera ntumiyano mu kamera ngenze nawe olya Mwaka nini kenyini? Ano, kwali mwezi kwa katuke na mkwa msangu. Mwaka nini no gamba nti abantu, baso ulofumbili kanwa, uli na ya ukana ne mwone, na gende kwe unazara yu na habana, atena da. Yes, chiso kwa kaburu nini. Katuwa kwa gamba nti no wano, tewali true love. Umanyi chobo mchara, chamu yamba kwa uwe experience nga, chava sadja sibe iba mwini. Anya kugamba. Nakakati kwa gamba, chiri kwe chiti. Omutu wabangu ya garo mtu, omutu wabaya garo mtu. Love wewe tusola kuvao. Kadwacho wenda wenga. Na yate kuliza. Love wewe tusola kuvao. Na hiyo mtu atosolo mwesoniwa. Kadwacho wenda mwesoniwa mchaa. Kuliza. Ngo mwagala chitufu mwagala mtu ni laboto ulilanga mtu tosera chechimu. Na hiyo lwembelazi ebikolwa agi. Nibyo la yagendo kutusako maso. Ne yagendo kutusako maso. Ngo mwagala chechimu ya abati. Chako ndoko maleo. Ndine mtupu olebe danga future you ogena jiteka mbitomi. Omuntu ata sigara chechimu ya abati. Omuntu oyo so sigara ngo mwagala kumutima. Na hino mweso nyua. Ndika ulikono mwela kwa mwela ulutiku. No, manye echintu kwa agala. Chisomese. Chichiri munda. Chisomese. Tosigara omuntu kwa ya agala. Neku. Ni uwa mula wabula yuboti. Uli dango. Kati rwaji ongamba. Osigara sifo. Rwaji ongamba nchio mkazi waenda. Mkutoswa kubela na hii. Nse siso bora. Eba kula hapu. Nwe mba mwagala nye. Hata sungu uwe songe ngumu. Nga ngumuchi. Naka matiso mwabudi. Rida ko. Nga ngumu wa. Naka ati mwabudi. Tewali nsonga yon na. Nga kwa hili sa. Tewali ns. Tewali nsonga yon na. Nzijoiza kumba. Ekweza. Okujake nsonga jompa. Uliriza. Uliriza. Nsonga jompa. Ekweza. Ngunga mbanti haa. Nzijia ukanye na we. Chino na chino na chino. Edao neona yenda tika tuja kubunga. Umakaza yenze tumuwa budde. Budde chi. Chingambe. Uliriza. Chingambe kati. Ntindo muna itompa budde. Rwache itompa budde. Rwache kwa yovato chimanji itumuwa budde. Yaja kulia. Ati chofula wati bisele singo kufumbo wama bule melelua. Butia. Nti haba tutepa ulizinganya. Kati nasifu. Kati soko leke. Omuto kwenda wata kwa gana. No. Echina ito cho chino. Omuto kwenda wata kwa gana. Okola chi. Omuto wanda wata kwa gana. Asiro kubanga kwa gana. Kati chetu chetu watu ino kena na chua. Asiro kudina. Kati chetu kwa gana. Asiro kubanga kwa gana. Oulina. Na hato omuto kwa gana. Echintu echi mwenza. Ome songe yali mwenzeza. Aba solo kutula nawe ni mujogerako. Unless ngiganye obanga ekizibu ekyo kikoze eki kiremeddewo. Kakitegeeza. Omuntu ewasolo kola ki? Kakitegeeza. Omukazi bwatula n'omusajja nambaga munnange. Ekyamazi nato kyankolera byenjagala. Oshegera omukazi. Kisinzira biki? Kisinzira biki? Yes. Waliwo abantu abamukulu. Waliwo abantu abamukulu. Omuntu mukulu akitegeeza. Sagalindeko. Waliwo abantu abamukulu. Gagamba nti kakati ati munnaye tubaddewo. Ngondekero mtu walogu waka meza. Sile kwetu. Sile kwetu. Uyagala chi. Echi ntu oli. Ngatacha mkule ya pia ya gala. Ebi ntu katinge ezo nga ze chukuru. Abasaji abasi inga. Nasifu. Ochimanyi buru unji nyo on record.
Edward, if you say you sing a so being a bagambi, call it Bumurundi Kutia.
ensobi kasi ingine milioni ya bili kwesa tu hiba tichari ensobi echebalite ensobi ngeende didi nti omuntu oyo wakola ensobi okusooka n'osonyiwa ogwokubiri n'osonyiwa ogwokusatu weli ugenda kusonyiwa naye omuntu ensobi ebeera eki nti waba kale yasimatuko banaaseerera zitesikiririzaamu n'ayenda n'osonyiwa kati ogwokubiri era naddamu era ng'osonyiwe kakati oyo kiba kigenderere kiyinza n'ogwokusatu ajja kikola ebivaamu ndwadde baana g'otali ng'oli osonyiwa ebyo zisibikiririzaamu okusonyiwa nzikiriza ku mulundi ogusooka kuba mumanyi mbu ebansobi n'ateera ku kyobwenze kuchobwezi sili kwebyo ensobi yabo ku bwenzi tebaawo kunze simanyi wako muli shijira ibantuufu kakati mu mbeera eyo nga mpumba wumbo otadde ku pressure otulio ngamba siibula nja kusiibula bwenti gye twatandikidde tuli ku bantu abakola mwemukirano abazadde abaagala batabani baabwe abakyala abaagala basezaala baabwe abaagala balamu bammwe bana ebintu ebyo okubyewala tuleke kuleeta abantu mu maka gaffe okuba kuyamba tubayambire gye bali okuba kubalabirira tubalabirire gye bali tuleke kubaleeta mu maka gaffe kubanga obutakwatagana bwebusibuka eza salina se kale ndowooza mumuwulidde kati gwamanyi era gwasobola otubuulira agwawa specialist waki awo sijja kwongerako byange.